عليكم ورحمة الله وبركاته. تميبزا ويكتب الله تبارك وتعالى شاكوا دوغوانغاز تمسابا الله تبارك وتعالى توبرون جبري مكيرو شاليرو atukingirize n'obubi obuyinza okubaawo mu kiro kino. Tukyagenda maaso ne Umdatul Ahkam, tuli mu kitabu Siyam, ekitabo ekyokusiiba, istidadan li shahri Ramadan al Mubarak, olwokuba tuyagala okwetegekera omwezi ogwa Ramadan. Ibada Allah tabaraka wataala yakola ebiseera nga tebyenkana, emyezi gisinga n'obuzito. Mwezi gwa Ramadhani sijo emyezi emirala, ennaku zisinga n'obuzito. Olunaku lw'ejjuma luzitowa okusinga endala, n'ebifo ebikola nga bisingana: hurumatu zaman, hurumatu lmakan, hurumatu linsan. Ekyalo kye Makka si ye Uganda, tawuni ye Makka si ye Kampala, eriri hole era bwato nakula n'abaana Adamu situbenkana buzito. Abamanyi abalina irimu si yeffe, era bwe yali aboogera kunaga nti innama yakhsha llaha min ibadihi lulama, abasinga okutya Allah mbaddu be bamanyi. Situbenkana weiti, waliwo abamanyi ba irimu n'abatali, n'ebifo tebyenkana weiti n'ebiseera. Yakola ebiseera nga tebyenkana kwanguyiza ffe, kubanga tuba kubanga omwaka gwonna tubeera mu Ramanzaani, gwandi buzasala nateekawo piriyodi nga ntonotono ya Ramadan oyole empeera. Kati Ramanzaani yakwetegekera, yokuma kugyetegekera gyokumufunamu empeera. Kyokka ekyennaku omuntu bwe bamugamba nti wetegekere Ramanzaani, atandikira mu shopping: engano, amanda, ensawo z'amanda bbiri, abalala naarifiringa gas, ebikuba kyapati, shopping ya sukaali, ate nga bujjo tubadde tulya. Kyebategeeza okwetegekera Ramanzaani, kwetegekera ibada ezijja mu Ramanzaani nga situbadde nazo. Engano gy'ogula bulijjo tulya kikomando, sukaali gwogula bulijjo tunywa sukaali mu kyayi, mu juice. Bategeeza kwetegekera ibadati osobola ozifunamu. Buli yenna ateekateeka Ramanzaani omusanga mu supamaketi, obutunda obwo nja kugula bungi babibwe ku seminti awo buleme kwonooneka mu store. Obeera bulijjo tunywa butunda myezi 11 okwetegekera Ramadan, kwetegekera ibadat, kwetegekera Quran al Karim, okujiwa ebiseera, okujongera ebiseera, kusoma, kuwuliriza, kwetegekera misomo. Naye ffe lwebagamba etegekera Ramanzaani byakulya, ate nga tubadde tulya. Katuwulirize leero bwe tugenda okutambula mu kitabu kyaffe Umdatul Ahkami. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. باب الصوم في السفر وغيره. تولي مريانغو غوغيرا باب الصيام في السفر وغيره. Omulyango gwogera amateeka agafuga omusiibi ng'ali mu safaali n'ebirala. Kati wiiki ewedde twalaba omutambuze ali mu safaali mu Ramanzaani, amateeka gamufuga tyakkirizibwa okulya. Kati aleese wagayirihi, kati tutandise wagayirihi n'abalala. Mubo ye mukyala agenze mu mbeera ze ez'omwezi. Amateeka agafuga omukyala mu mwezi ogwa Ramadan agenze mu mbeera ze ez'omwezi. Ekyewuunyisa owa safaali
yakkirizibwa okusiiba oba obutasiiba, ate omukyala ye agenze mu mbeera ze kiri waajibu obutasiiba, kimukakatako. Era bwe kamutanda n'asiiba afuna omusango, wekyawukanira kuwa safaari. Wekyawukanira kuwa safaari, wa safaari yakkirizibwa. Aba asula n'asiiba bwayagala nalya, niye omukyala agenze mu mbeera ze ez'omwezi kiri waajibu kimukakatako okulya mu mwezi ogwa Ramadhani emisana ng'agenze mu mbeera ze ez'omwezi. Era eyo ibaada. Abakyala abasinga takimanyi nti okuleka okusiiba mulamanzaani ng'ali mu mbeera ze ez'omwezi mbeera ezitagambika, kubanga bagondedde amateeka gaani ga Allah tabaraka wa taala. Omukyala okuleka okusaala eswala ettaano olw'okuba agenze mu mbeera ze ez'omwezi mpeera ezitagambika, kubanga bagondedde Allah tabaraka wa taala. Era singa kamutanda n'afuna wuzu n'alinnya ku musaala ombw asaala ate luzambi, awakanyiza amateeka ga Allah. Najja yeemalika malika mbw asiiba ng'ate agenze mu mbeera ze ez'omwezi musango, awakanyiza amateeka ga Allah tabaraka wa taala. Era bwe kityo bwe kirine ku mukyala ali mu mbeera ez'okumaliriza okuzaala, kibeeta nifas. Era kyavuga nti walhiyadu wannufasaun aslun wahidun inda nkitaai dami yaghtasilani. Abakyala bali mu haidhi, walhiyadu wannufasa n'abakyala bali mu nifas, aslun wahid, ennamula zaabwe zezimu. Ono byatakola nutabikola. Ebiri haramu ku mukyala wa haidhu biri haramu ku mukyala wa nifas, aslun wahid. Bona tebasiiba ayate bafuna empeera okuleka okusiiba Ramadhani, kubanga eyo ibaada. Kakati omukyala Aisha muwala wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, enzala ye Makka Mukarrama, mukyala wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, omu ku bakyala ba Nabi abaganzi ennyo ab'omuwendo, ye Aisha radiyallahu anha, atugamba nti yalyanga mulamanzaani n'akeerewo okusasula okuli walamanzaani enkadde mpaka mwezi gwa Shaaban, mpaka mwezi gwa Shaaban ngatendaba kuliwa nnaku zeyalya. Shaaban kitegeeza oli kalebwerebwe okuyingira ramanzaani empya nga tannaliwa. Ekigendo kya hadithi eno okulaga nti omulyango gw'okuliwa ramanzaani muggule, alqada'u. Alqada'u okuliwa kitegeeza okukola ibaada ng'akadde kaayo kaweddeko. Bwe kaba kakyaliko tebagiyita qada'u. Era nga ffe tugamba nti bwesanga basadde edda mu muzikiti nga bali kulaaka esembayo, bwe batoola salaamu ng'oliwa ezibulayo, okwo si kuliwa. Okwo si kuliwa, kubanga okuliwa ibaada eba ekoze eki, yaweddeko obudde bwayo. Naam, waliwo obuzibu? Amaaso gonna agenda kusentalinga ku nze wano seeri. Bwe mbatunulira amaaso nga gagenze mu bali, naye buza ki ekibaddeho? Waliwo enjawulo wakati wa qada'u, okuliwa kwe kukola ibaada ng'obudde bwayo bwaweddeko, oba sala oba kusiiba. Bwe buba bukyaliko bakiyita al ada, mu Luganda sikimanyi. Al ada, ate ffe kino okutuukiriza. Al ada kwe kukola ibaada mu kadde kaayo, imamu bw'atoola salaamu n'oyimuka ojjuzeera akezibira, tebakiyita qada'u, bakiyita ikimal, okujjuza ezibulayo. Ate bano bwe wasanzewo abasadde ne imaamu eraka zonna baadde ku al ada, baadde bakola ibaada. Ati bwe ziba nga zikuyiseeko ebbiri esatu n'oyimuka ozijjuze, oba ku ikimal, oba ojjuza, eswala emala kuggwaako yonna n'ogenda mu qada'u. Era amateeka agafuga qada'u
ibade yo najikola ngabo walino jikola luli mulaivu so siganti ngiri jeri era akenye katate yampise ku kazifuke bibiri oliwa ngabo wandi bado jikola luli kati Aisha radhiyallahu anha muhadithi ina tulaga nti omulyango gwo kuliwa mugazi wadenga tegukubirizibwa omukyala tiyandiri oba omwami yalwala muko n'alya tiyandirinze empaka eyo yonna era muhadithi ezimu Aisha alaga ndi ekyamuleeteranga okulwisaawo okuliwa limakaaniha lirasulillahi sallallahu alaihi wasallama olw'ekifo kiyayina ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama kuba nabbi yalinga amwetaaga nnyo mu mbeera zaabwe ez'obufumbo jukira nti Aisha radhiyallahu anha yali asula kumpi ne masjidi yalina amaka agakyasinze okubeera close ne masjidi ya nabbi sallallahu alaihi wasallam bal ng'eddirisa lye diri bweyise omuntu omudirisa oba mumuzikiti nga soyise omutwe mudirisa oba mukiki nga ye bwatunyumiza kennyini nti oluusi omukulu sallallahu alaihi wasallama yawuliranga ng'enviriza sizirabika bulungi n'addayo kumudirisa nayingiza omutwe ne bazisanirira n'agufulumyayo n'akomawo masigiri omanye yali musajja muyonjo yali musajja muyonjo nnyo fe abamukoppako ne tugamba tuli bazahidu duniya ne tuka tuguba n'omubuuza nabbi yali yagubako ddi bwatyo jjukira alina ekitambaala ku mutwe naye nga singa akwata mu nviri nawulira nga kaweke yeezinze ng'asuka kuddayo bazisanirire azizeeko ate ekitambaala naye ffe omuvubuka waffe talisanirira ku kirevu eyo duniya njagaza ki talisiiga kizigo ku kigere nekiryoka kikalambala n'ogamba nti omwana ffe omuwala bambi nagamba ekigambo eki nzi siri ku duniya toyinza kubeera zaahidu kusinga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam abadan era bwogezaako kikola ate bwabubuze kyobaako kiba kifu akulira zuhudu ye nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama yali musajja muyonjo nnyo nga ali smart akawoo kalifuuwa buli kaseera perfume buli kaseera ulidi buli kaseera kusanirira kirevu kukuyisa omuswaki mu kamwa obaffe tubijjawa ate nno banne nga bagenza okwetegereza nabbi sallallahu alaihi wasallama yayagalanga nnyo okulabika obulungi nnyo yambala bulungi engoye zinalabika bulungi naye omuvubuka omu bwawuliranga eddiini emunenye nnyo ku mutima ekanzu n'ajambala emyezi esatu nga takigololanga neyeevunga neweevunze nawo newaddamu neweevunga ewalala n'ogiraba emabega nga watuulira wali kumpi kuwumuka mu butuli olw'obuyitirivu bw'okwevungavunga n'akutegeeza nga bwali ku bya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam eddiini yaffe bwetyo oli wamala okukola ebibi ebyefujjo agaa nti ali ku bya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam akusomera ne aya ne hadithi ebitakwatagana byayogera buli wafujjo yenna ng'ali mu ddiini muno bwamalizo ddikola nti bwatyo bwatuyigiriza sallallahu alaihi wasallam naye nga ddi olidde kati nabbi sallallahu alaihi wasallama Aisha atugamba nti yalinga amwetaaga nnyo oluusi nga yatya okuba nga yasiibye munne najja nga amwetaaga kati nekimuleetera okuba nti yakeerewanga okuliwa omwezi ogwa Ramadan mpaka mu Shaaban jukira Shaaban yaliranye Ramadan amakulu okuva ku Ramadan eri nga baabuzayo katona okuyingirira manzaani empya nga lyoka aliweezibulayo kikkirizibwa mu busiraamu lwakuba tekikubirizibwa naye singa kakutanda lamanzaani empya neyekusanga nga tonnaliwa ate oba olina ebintu bibiri ojja kugiriwa ng'eno empya ze bweneggwako ojja kuliwa enkadde n'oliisa ne masikiini omu buli kanaku oba olina ebibonerezo bibiri oliwa n'oliisa kubanga otaddemu obugayaavu bw'amaanyi naam damu hadith عن عائشة رضي الله عنها قالت كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان نعم
عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. وأخرجه أبو داود وقال: هذا في النذر، وهو قول أحمد بن حنبل. هنا أقوم عائشة رضي الله عنها قالت يجي زتيك الدلة: من مات وعليه الصيام صام عنه وليه. سنقوم نتوافى يريم مرمانزان تنليوا نجافى banabantu baba family ye bamusibamu okuliwa tata omu yafa banjibwe naku satu mama omu yafa banjibwe naku nyamura mabana munozi musasulira sama anhu waliyo ba relatives abali close bazimusibira kati baba tata kitegeza bana be bawalabi batabani be then wabira mutabani wo kitegeza gwe mama gwe batobe abo mwami uba mchala we kibange abubi bantu bali close engande zili close enyo lugando lusoke lwako mama tata mwana no mchala no mwami lo luganda lwa close nyo nyo singo mtu abanga yali amu mu Ramadan man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyo gegamu kumateka gaisibwa ako amaso nadala fabaina abakadenga bakutuse kutuse asibabu aliamu ino kumwigendereza monitoring ye bulungi kulabe abanji wa meka zaziriye kwanga baba mune bisukali ne bi pressure nge batawanya koina mama alimu kuliwa nako tumanya ayakaiwa ko mega ogogogo singa wajja we mbere indala nitugenda ku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun gagonu ziriwe sikubira Kampala kudigida muyambe ko kubanga bambi olusi bali meriro ziriwa olwebirwadde lwadde sukari pressure nebifanagana ngebyo omuntu yenna bulwali amu Ramadan muyambanga ko okulaba nti omonitoringa ali yennaku nezigwayo singa mawulire gajja bubi gwobo ino mukula ki ate mu riwaya Ahmad ibn Hanbal aganti hadha fi nadhri khassa nti okusibira omwana Adamu ennaku ze ziyalyamu ezimubanjibwa kikola mu naziri abantu abeetema naziri ti Allah singa mpa visa eyensi gundi jasiba ennaku nnya egibaita naziri naye singa ogifuna ziba wajibun okuzisiiba oba inozisiiba oyagala toyagala era singa ofiirawo ab'ennyumba yo bazikusiibira kubanga naziri eringa bbanja nga bwogamba mutu nja kuwa 5,000 insha Allah nja kuwa 5,000 muwiiki ejja ziba zimaze ofuuka wajibu era eba dayinun bbanja ka naziri eyo eri wajibu abamanyi abamu bagamba nti ekyo ekyokumusiibira kikola ku nnaku za naziri si Ramadan Ramadan tumulisiza bulisiza abamu ni bagamba nti wonna kikola era nga gemadhabu ga Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasaa ni banne abalala ye Imam Ahmad agamba kikola mu naziri mokka naye nga kyolina okumanya nti kasita omuntu wo afa nga alinayo okusiiba okumusiibira naye nno ddi nga lamanzani endala singa omuntu waafa nga lamanzani ayinayo ennaku nga 3 ezimbanjibwa mu lamanzani nga lamanzani yatennatuuka tomusibira ekyo kikola nga lamanzani 2 ziyiseewo omusibira bwebanga endala tennatuuka tomusibira kubanga addaki alina gaapu yokuliwa afuddaki alinayo time naye singa lamanzani eyokubiri etuuka nga tannaliwa obujja musibira بيبتابعني بتنين يلا دم حديث عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. نعم. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأخرجه أبو داود وقال:
هذا في النذر خاصة. وأخر أبو داود سليمان بن الأشعث الساجستاني ويمني وحديث أبا مساجستان يمني كواني رنجة أبو داود نينغا غوبزاري سليمان بن الأشعث أفهم رشا أفهم قوانغا يا رشا يوالي أكاسكويتا ساجستان وليو ساجستاني Tajikistani, Uzbekistani, unabudia ubudia ni gani? Mwanga gesala sara. Edda baitanga yu Russia nekati. Bagina ni bafuna mungu. Bama guru meri baba yuza yuza. Yumi baba mungu yetu wazo. Uwe ni baba. Na wakula parliament ni baba president ya baba. Neye, uwechiti wa Abi Dawuda, umumanyu na chingu, wa ilimu ya hadith, imamu minal a'imma. Mwenye za umeno hava mkatundu wa kesaji sitani awasibuka ni inga buwangazi wa businga wa Iraka ila ya fira Basra mu Iraq muizu wa Imam Ahmad bin Hanbal kuyasuma kwa yirimu ya famu za lumaka bibiri bili hijiria mwaku kwa bibiri mubiri hijiria mwenye nyeye zari wa musajistan ni ate okusuma kwe nukuweleza umma yali mu Iraq banga mu Iraq mwalimu abamanyi banji abayirimu okusinga ekaji yali asibuka mu Sajistan egwanga lya Iraq eri kyanywe dakendo mu kufulumya abamanyi bayirimu neje buli eno tuwana bawulira livuganya kumpi 70% yabamanyi ba umeno bitsima kombitabo ntegeze edda sikati wakati Iraq ya damu mundu kichari kwa kichari na binyo byayirimu naye edda yali nsi yamanyi nyo mwaelimu chija chitya Saudi Arabia ni banji butikira bwibatu chija chitya imamu la imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ya chileta kasiya chusa heli kota zo usilamu wange edikota za fizali nga Madina nebu ya tuka kukulembeze na kulembira umenu na alaba wabwe tafu wabutali njirida chibuge echo wanga oyagala tuyagala buluo sembira mbifubio wa gulumu kwelezo usidamu walwe mtu yotuka mwibidala uja singa naba kulembeze bedini zili ayamba domu salaba kwe mugirimu wanga odia inaba kulembira na mwina ujia tulako na abantu tungatibamba lebu uji wanga go kulembele hili neba kweta azibane neba kubuza nala wanga abantu wako kujie mchibuga Madina ngatibana abie janaba tibaina uzu naganti ediko natujitwale Iraka eve muhole site kuyagende Iraka ya gina naba manjivanchi basahaba Babi Huraira, Babi Lai, Bani, Anas ibn Malik, naye babeba. Kati bwe yatuuka Iraka, ng'abantu baayo bayonta eririmu. Kati darasa ne zisumulukuka. Emyaka gigenda okwetolola nga irimu eri Iraka, timanyi eri Madina. Nga irimu eri mu Iraka. Okufuna ba Imam Ahmad ibn Hanbal, ba Imam Abu Hanifa Numan ibn Thabit, وسفيان الثوري بحسن البصري سفيان بن عيينة غنيتنا سكمن يا من يا أود دبو نو بولا يو غنكونا كمُنّي نزيفاو بوبا يو غتوافنا مميرا ودوا كمانتي علي بيرجع يا جنبي الصحابة غابيت أجا جاكوبا كشاعر وغوزم غوزي أنا سبن مالك صلى الله عليه وسلم يبرد يكون سونجين غاتيم بارها دي مدينة علي جنبي توجدناه nabaleta Iraq kandi basanga abantu nga bayonta omanyo okuwumu yalagabe kyekyali wali nga guba wadde okugaba emmere ate muyala olugero teri amanyi bwe lugwayo agaba supidi nnyo kubanga asobola okutula naye akola ki yagala kwonoona budde yali ennuma ate mbunze ngaba kati okakkana eggwanga lya Iraq ilifulumia emunye nye nyingi nyo nejebuli eno esagambi kama elu na
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم شهر أفأقضيه عنها؟ فقال لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ قال نعم. قال فدين الله أحق أن يقضى. وفي رواية جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم نذر أفأصوم عنها؟ فقال أرأيت لو كان على أمك دين فقضيتيه أكان ذلك يؤدي عنها؟ قالت نعم. قال فصومي عن أمك. حديث بيري نينغا زينا مكرو جيغامو ziri kuba omu yali mwami eyajja n'abuuza nabbi sallallahu alayhi wasallam ku mukadde we eyafanga alinayo okusiiba kw'omwezi mulamba. Ate hadithi endala tujja zisoma zombi kubanga zezimu. Ye yali mukyala eyajja n'abuuza nabbi sallallahu alayhi wasallam era ekibuuzo kyekimu era bonna nabbi yabaanukula kyekimu sallallahu alayhi wasallam. Kyaba kubanga mukadde wo alinayo ebbanja afudde alinayo ebbanja n'oli musasi sulira tishimugasa yagwa nti fadainullahi ahaqqu an tuqda kati nula babanja ga Allah egakulemberwa okuba nti ogasasula makulu omuntu wafudai naye okusiiba oba ino kumusasulira era n'omukyala naye bwato bwe yamugamba sallallahu alaihi wasallam nga hadithi zombi era zegataniri esoose waggulu omuntu wabanga adai naye okusiiba oba ino musasulira okusiiba okwo naye abasasula be baluwa close abooluganda bokulusegere abooluganda abokulusegere betugambyeko nga omutabani omuwala maamu bataata oba omukyala oba omwami ku muntu we kubanga olwo oluganda lwe lukyasinze okubeera ku lusegere ennyo ku muntu nga bagamba nti yauma yafiru almaru'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani yamenya abantu batano lwaki yamenya batano eluganda lukyasinza okubeera close ku lusegere ennyo gy'oli era olukakatibwako okuba nti olulisa bulungi olulabirira yauma yafiru almaru'u min akhihi ku yaumu alqiyama omuntu agenda kudduka muganda we wa ummihi ne nyina wa abihi ne kitaawe wa sahibatihi nowe wuweka gwayagala mu bangi wa bani n'omwana we aba batano be yamenya lwe luganda olusembayo okubeera close wabula ekyewuunyisa mu aya eyo gwe yawa namba 1 yauma yafiru almaru'u min akhihi oyo gwe yakulembeza gwe tusinga okulyaza amaanya kubanga abantu basinga brother we alaba tamukwata nako agenda akola ekikulu mama we yabakuza ekyekyo kulera bulezinga zisimwa sente za nadda ku muzikiti nasasula amasanyalaze sula amazzi yagula emizindaalo emipya naye nga brother talina kakulya namala mukubira nga amusabayo akantu bwe kati ebigambo byokka byamugamba kubugambi azimwa kutya kumulopa wa maama ate nkuwadde tondope wa maama kunaku lwenkomerero omuntu gwogenda okusooka okudduka ng'omulabyeko yo brother wo oba sister wo ku lwaki tubayisaako amaaso tekimugana kukwata kanzu ng'eno najuwa omuvuka gwasanze ku muzikiti nga muganda walinoonya kakanzu bwe kaitakala abamu kuffe brother we gye yawasiza talinnyangayo mbali eyo ku mizigo wansi eyo mutoni nnyira zijja nakulwalira eyo nedda ssebo gendayo yeewalina abaana ab'obuwala
yafumbira akasajja ke kavu tayina kukyala yo genda okyalusule n'ogusula ate tujja n'otujerega munabira wabona kine kyebiro kibalwaza kine kinabiro mbwe kinabiro kyaffe kirwaza goleyo sanze tuli balwadde fitu kinabira mbuli kana kusuli balwadde nyako naddala omwana omuwala oyo golaba Allah yamusaasira ye naafuna omwami anakka sente alhamdulillah fini tutwafuna wafe kutwafu twatu Allah guyatuwa tayimiridde bulungi n'alyoka ajerega abo zijja kunabira ddala lumu nga nzizeeyo mbwe ekinabiro kirwaza togerega olite kibi nnyo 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 okuyisa ku brother w'amaaso ate nga yenkola fituli bawalimutulabye ku bintu mwana wange mutunajja ku muzikiti waliwo omwami asika kabalagala naye nga onaze omumukyalira emyaka ya miliyoni 5 ono asika kabalagala ye mukulu we n'olowooza nti oba ddereeva mudereeva alina bosi bwavuga onagga nti ayo yiye ate alinanga 3 wezitya naye nga mukulu we bizinensi ye kapito teweza emitwalo 10 kabalagala ne kalaayi ne buttu ngu bigase wamu ye atambulira mu buwumbi na buwumbi n'omubuuza nti munange lwaki tokwatayo obukadde nga 5 n'oba omuntu ono natandika ka bizinensi akasajja mu bukabalagala buno nga buli bayiga okukola ayina okukola sagula mumuwaza tiyo sagula bakuza kyekyo jamani aba Allah otugamba nti yauma yafiru almaru min akhihi namwa namba 1 gwe yali amenya famili gwe yawanamba egi gwe tusinga mu bonna abantu ageza kufa ku mama nageza kufa ku tata omukyali eka namufaako wali omwana kyola yamusimbyayo mu namba 5 nti wabani n'omwana we kubanga abantu bonna baleebuuka lwaki abaana basingo mothers omu kibuga omusanga aleebuuka mu kibuga kiki ndeebuuka lw'abaana omwana wange abeere bulungi asome afune kagatta kalungi naye agenda osooka otuddusa emisinde anti yomulukayama kugenda ku sipulinti sipulinti ku sipulinti ajja kulaba bulaza agenda nti haa onamanja bingi ayite wano aloze ebiwedde eyo gyalaza gwe ku mama we oba mukyala we atagize watara nnasa sukara wama hum bisukara walakina adhaba llahi shadid ezo sipulinti zitufule nga batamiivu naye nga zitunaa kukombako tutidde ebibonerezo bya Allah ha oyo byamumanjako obubanja kanzi alowooza naagumaza mbiro alowooza naagumazaki sipulinti nze nakulira mu sports kye bayita sipulinti sikyakuzaala tuyinawo okwo ne trot ne ran ne sipulinti sipulinti yesembayo naye n'omutima guyinza ovamu ne guga bwali gokka ne guyita mukamu yenga ekkiriza yejjamu nayokka guyinza okujagala neyejjamu kati ku kiyama tugenda kubeera ku sipulinti sitroti buno wa rodi waka ate siwooko sipulinti kafubutuko naye agenda okusooka okuddusa emisinde brother gendayo munange tofaayo oba tuterinda azirimu mukaveera tuwali buzibu ate munange bakitaffe baabikolanga ate nga tebaasoma tebalina madiguli mwalinga muli awo mugenda okuva ku ssomero nga taata omuto yazze muzeeyi kyambadde n'atula ne muzeeyi kyeyune basula mu ddiro nga banyumya paka ku subuyi obanga babanga banyumya biki naye kati tebikyabiraba kubanga ekisooka ne babulaza tebagubadde ewaka tojjanga eno nkubira bukubizi twabagobawodda ngaakimawoki naye muzeeyi yajjanga ne basula mu ddiiro ng'emboozi emboozi newebaka n'ozuka ng'olya banyumya newebaka paka ku subuyi ng'olwo enkoko bagenda zisala embuzi amatooke bagenda gayunja taata omwo omutwe yakoze eki yazze abo nno tebali tebalina kusoma nnyo byanti ate salafu salihin simanyi biki
naye ffe abaganda tuli ku nkola ya salafu nga buraza alinyaki waka kimabooki bamugobereeyo maama bamulwadde enkubira simu tojja wa njakuweereza ku mobile money eyo yakwegendereza olaba yasoosa brother nga tanaleeta maama yauma yafiru lmaru min akhihi brother wa ummihi nalyokaleeta maama mukyokubiri nga maama ajja atya mukyokubiri kubanga mu bantu ab'enganda zaffe maama lubeerera afuna kisooka naye bwe yali ayogera ku abo yakulembeza brother tubayisaako amaaso nitubajaza amanyi ebitagambika naddala allah baasituddemu mu byenfuna bayogerako baasituddemu mu byaki byenfuna kubanga allah lwakusitula mu byenfuna alina famire ezakuteekako nga ziri ku ggwe allah yatonda ebintu ebimu nga bidipendingira ku birala waliwo akanyonyi bakaita nyange kukabira munte kote kamenyekana kunonya riziki munte mwekabeera kulyako nkwa tip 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 kati ate nente ekaagala mwana ziba zigita gwanyi waliwo n'obunyonyi obugenda ne buyambako kwe zigoonya kubanga bwe zigaaya ennyama eno embisi waliwo esigala mu mannyo bujja ne bugwa omuli bugenda ngulyamu ennyama bo bulinda goonya yatame bweti ne hippopotamus naye teyinza kuggalawo nga mukyali mwakalimu kubanga kalina kikagiyamba kotekategana kunonya riziki kategeera awo bw'omala okulya n'oyigga n'olya nze nga nzikya ne mu bantu bwetu bwe twakula bwebuli wozifuna manya waliwo famire ezitipendiga ku ggwe muzisookerwako ab'omusaayi ab'omusaayi nebazanya abavubuka abafuna emirimu egy'amaanyi ne bakulembeza baganda baabwe obabawa emirimu kubanga enkola y'ekikominisity bakugaana okuleeta baganda bwe ku mulimu bagenda kulemesa okukola yenkola y'ekikominisity ate ya shariya bw'osookerako nifo kyoziwa bali kubanga ojja ziwa bali ate buraza jakime ng'omwana wa alwadde era nazowa tozifulumye kati yennyini gw'oba oteeka wano omu omusaala gwe omwana waba alwadde eyandimuwadde etaano oyongereza kuziriza ayina n'omuwa ebiri enkola y'ekikominisity tokola na baganda togenda kugaggawala ate ya nabbi salallahu alihi wasallama boosookerako banyiiza bannakuwaza si bamalayika oyo mwana adamu webagee waleeta abali abebbayi tebabitabula ye omwana adamu ayagala akole n'abantu nga tebamunakuwaza awo ojja kukula ne bamalayika bo tebanakuwaza wadde n'akantu naako nebbinaadamu oba oyagala oba toyagala oba omugye ne mubazunga mukugu nnyo mwekyo agenda kunakuwaza kubanga binadamu mukendeevu atereeza wano ate wano n'asobya bweoba oyagala atereeza ng'atereeza butereeza olina kugamba allah akwiza bamalayika mufakitoleyo nga mulimu bamalayika bokka lwakuba ate nawe tulina bikyamya kuba nibo tebajja kukkiriza nibwetukolera bikyamya ye nga bajjawo batya law kana fi lardi malaikatun yamshuna mutumainin lanazzalna alaikum min assamai malakan rasula wakubanga waliwo malayika ku nsiku allah byatugamba nga basobola okubawo ne batambulanga mmwe nandibadde mbaweereza bannabbi nga bamalayika naye timujja basobola bali ebyabali birala yetasobya kate yakulembedde mu bona osobya luyi lumu oli mayiti tibasobola kubangala nammwe biri bitonde bya planeti ndala nawe oli kitonde kya planeti ndala tubifena salla tabaraka wataala tusaasire rabbi tugende mu hadithi tumale okwazina أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضيه عنها؟ فقال: لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ قال: نعم. قال: فدين الله أحق أن يقضى. فدين الله أحق أن يقضى. بابا ما هو يفعل عينه مزجوك سيبا، قم سيبيه، كمان جابك كمان عينه بانجا يسنت، إذا ما نبغى دوزي موسى سوريلا. سونغاتة بانجا يا الله، يرينا، يريته كي بام تفتح سوكو كمان غادي سوروا. نعم. وفي رواية: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت. حديث يسوس يا مسجى يجنابوزا أتيني يكبر مشالة يجنابوزا. نعم. يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم نذر، أفأصوم عنها؟ حديث يكبر يقول لكم نزيري أو منت ويفا غايت من نزيري غابوزا جمسا سوريري نبينا مقانتي يسوسولا. فقال حديث عند الأنبياء عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. تويش جات جاكتان دي كده كما تيكا أقوك وانغا ما تيكا تياشو سيزا أجندا كو كلاغا أبنون جبري مكسيبروكا. نعم. تقدمكم ببوز إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إمام تسابا وتجامبري كوبا مسيكا أبامو مغتوفو بسوازا أمة مسيكا بسوسي وكوامولا تباغالا كسابي كوبي جامبو أتينغا بالي مكاميرا ولوكو بابا نونيا Etutumu. Banonya? Etutumu. Hujumu mchechi. Eh? Mbase? Femase. Ye hujumu mwaragu. Abangi. Imamu tugambide kuba imamu. Linda kwecho nchitekide. Hujumu mchenjagala. Chiri mwuru ganda. Etutumu. Madi mpulida hujumu. Timugina kuzi mwesuru wala bulero. Naam. Chiwedeo. Agambi enti batu gambi dene kuba kamera abo. Nti sibu liseka enti bamu kuwa ataku kamera. Habu wali mba nange. Buli akato muzinda rogu nuchayi nukusoko kumanya. Chukwe mula kul haram. Elani Allah tia kukwesa mkuruani mchifocho na. Atenge insongezo ya zikona kuburungi. Era nezitegerekeka. Era nebasenga bonna gye bali balina okukimanya nti message osobola ogituusa nga tomukodde ate neba successful neba effective. Mu Quran tulina wosa ate nga nibwe yandibwe mudde teyandibadde amukwata nsobi ng'oyimirira wa ku kazinga ki akatali ka kenti sibo wano Allah naye kyasuka wano niti yakwesa kwemula ne mu hadithi zonna.
walwe yangama nchanti message jiba teja kutegele keka aba atudao natajitegele chitegeza alibilo age tebi mkwa tako wabu mwenye na umuona kwa tebi mkwa tako webi kwa tako ye nani uo sabi kote ya tegele tuwefena then jetulaga mmasu wagenda kujaishi vina ishifuga bakwasiba kamera kubanga kamera zigenzi ni zidabi kanga zezimu katate kuzitabula tukujia kweta agaichi vina chijechi bawambe chitaniko bafuga no basako amateka rules and regulations iranga bafuru miechi nitu wa sulu muita yivamu sako nati yivamu nize satu ba nataku watu na kuteleza dawa sibuli seka tibamu laga aa kubanga abamu avumaganya vumaganya dini ya usira wali abamu gosolo balaga nyinga tebaba live wena kusoka no dayo no editinga mu no simula mu no editinga mu ebimu no gatto musu no kufu tujja kutuka maso era bijja kujja kubanga ebitongo libigenda bimeruka obo likasera wajeye kibina kibawambe bonna uli asimba kamera no kubanga reportinga wa singa ofuma yakategereka jangu go ofumiza kan abantu kuba fanyini abantu kuimiriza abantu kuoneza kubanga abali te mitimbagano jirimu emigaso elida awa neri umma ate botaji kozisa bulungi oyonona botaji kozisa bulungi omaliriza oyononye muri mwezo binyinyi zo kuteleza atuba na abantu tuba ganti kamera twaje soma baloza tusaba hajamu kamera mudarusu na atwali dakika 15 anyiga au kuliko button age yetaga yoka age natwa nyumu somesa natwa nyaba yezi omukwasi wa kamera omulungi fetwali tuzisoma aina kutoka muwagendo kolera nga bagenda okola kote banaba ne yetegereza ekifo na kubanga yetaga ebintu bisatu ebiri major yetaga audio ne video ne light yebiri meja auliti odi ya mfuna yeka ni vidi ya jifuna yoka ni laiti buwa ukulabu liwa nmubukhari ni musili maro za tobi manji nogante abana bato nabira kusimu na jirati nogante bujibu wabuja bujobu agama pesa amikaga atarachinga kari akantwa koko atisi ganti movie wa mpili wanga fumu sume saatula wa mwaji. Haba movie, baba baba kudachi. Bago veliza badenu badenu. Nifu darasa. Na atawanya darasa kufaru yeta andise paka anyiga. Anyiga. Nebo, haba wali mwafe, haba mwu. Tusala, tusasile. Ebi mtu inobia obi kubawonga webili. Haba mwu tebafuna mukisa, kufuna training. Nganange se jemu tetwafu na mukisa kuita mu training entufu mwali mwabera atya nganange se jemu omwali mu yatende kibo bulungi wabera ku muzindala omulaba eneisa kubanga aba kutende kuba kuganda ekigambo chota sobola kuisa mu kamwanga nazala watu da tochogeranga ku muzindala niyo yaleta ebigambo nabi kubawo nata sasira nti mudalasa mulimu omwami yazina akatabanike mulimu omukyala yazina kawalake anakatunda katya audit okuyita mu academy kikulu nze mtitubaga nti niwe baba muzanyi wa mupira nga yita ko mu academy omulaba niwe batagulina nga duka budusi mu kisawo omulaba nti wa academy kubanga manya gubeera eri nze ate ngende eri ibajyo gusa so sade kwenye gabo na wanu wanuwe guli. Haba famu na agende ino uzuno tiyazia kusamba. Nga yeri. Kuwanga yaita mwakade mama nyungu kubela. Katuina hapa wali mubanji nga nange seje mte tuwa yaita mwakade mi. Tetuwa yaita under coach. Tuwa ingia wingi zichisawe. Katupa singa mpira. Katilo tusasile. Ne pasingia njini mfu. Makuli. No kugusi baba kuli kulinya. Kutemula kutemuzi. Yeita mwakade makuja kumupira kwe na agenda. Takuona na akwagaza.
niona kuyora wenda paka kudimwa twetagayo ate twodi bakambwe nyunu sebo ibintu maro bitugamba twinze okuvumira wiki satu azanyira kwani twetagayo kubanga tukakana nitufunayo ka retreat nagamba miru umma tufunimu wano abantu batutegekero bakabale kubanga botegekira wano tutoroka batuyole batukasuke wakabale mu hotel tumali wiki namba banga botegekira wano zeja kuduka ngine mudasa ngine na kasero kulokuna kulokuta nuzikenge ndeku mubuzi nkoma ukatona koma ukatona niwe bakutwale kabale wo wedde ye ni mugamba anti wanu nyinyi mu darasa abantu babiri bamaloku oketalinga kweche shintu kuliana na kweba kati waliwe chinje nyo nga tubereyo nga tweteleza tereza nga tudanga tuganga nti kati today mu field niyo mwali mwakuba mwaka ku mwaka tafunye refreshment ku bongobwe era yamancha akuba checho tuba tweta kayo ku seminars nitugenda nitutula wiki namba tuliyeyo wetwebaka wetulya wetusoma wetugundi gwe kanon katereze ne kanon ne kanon eka nitudda niyoli akubide myaka mwenda tuliya mugamba ko atule baba gula muzanyi mupya ngeri abadde sitani bamuleete eno yitaga kochi noma numujja ko kochi agusambayo tasula kusamba bakulaga super heavyweight mu bikonde yakawangula emidali emeka takubwanga mu nibo mugana nti oina fight mu match aduka wa coaching afukamira nyambo salama gezi wini tujijeyo n'omugawa akawangula eminundi 15 bakubanga mu kozesa kozesa bi tasobola kugenda mu fighting tena coach abada ola nuna kulwana alwana ne bamala bamujjako bamaze kumukuba atorofa batuse ebya Allah ebitali mu gambolingi ebitali mu kutetenkanyiza otugendera bo kisanga tebamukubanga ko mbuchalwana fight simanya na mumeka eyana mwetani bamujjako coach nga yingira ringi abawedde era coach abira wao namuganda kakati guma kakati paka round zima lajo nefe digs ebi byonna byakwetereza atenga abatabuliki Allah tabaraka wa taala yali atuwadde tuina abayizi bangi batula mu darasa ekitali nnyo walala kati bandi bali tufuna abasomesa nga bateeketeeke bulungi kubanga mujja ne mutu w'amatu ne mutuwuliriza era ne mutwala byetwogedde ekitali nnyo mu sekitisi ndala kubanga abamu bajja ku buruda yokka na mawuledi baasi mwaka nga guweddeko era agamba juzi twali ku mawuledi yegindi twali gundi mawuledi yegindi twali gindi nanyumya nga tuwuliramu bwakona ku ddalasa fitubira nabunaga nti nga tuwulira bwakona ku ddalasa mawuledi ne buruda mawuledi buruda mawuledi yokka omucere gwe twali ewagundi gwali gusinga gwe twali ewagundi kati olwokuba ffe tulina abantu bangi abatula mu darusu twandibadde ate twetereza nnyo nnyo kusaba oba ogufunye ogukozesa ekibuuzo akiwandiise bakumulaba balinya kumugulayo kulo ya sukaali akabakulaako waba waali jangu wano nga tumuvudde wano okimye sukaaliwo inshallah kigambo birungi nnyo ife tulina abasomi abajja ne batula ne bawuliriza era byomugamba byatwala bwomugamba nti oseeka tuddayo mu wasalaamu taddayo gimuwa kubanga babitwala katulina okubanga ebyo byembagamba nabigamba mukama waffe Amir Umma Sheikh Muhammad Yunus Kamoga tufunireyo ka retreat naye si wono ogateeka wano mu Kampala wano titujja katulamu Isaka Mayanja nga omugana ogenda mudalasa ye ngaali wano aba yakutedda ka piki njakudda ku isha inshallah kubanga ffe tukulidde madalasa twatamira madalasa nzibu nzijako omuzinda uyu yala kumbanja kati nkoleki
era wemba wendi bambago bamukolo mbambala budde buna mara kutuka ku dalaso budde buna situmala ko mikolo twenza kutula ku mbaga nojimala ko obongo mutima gukubira eri nti abasiramu bange bagenda kula nga tebanda ba no giranga kwate simu boti finyo tuba tupakinga moto ko gamba musirikali nti zitibansibira jo kubanga sayo nankola ki mpuru kana inziruka nya darasa ejindi kati boteka mu seminange elimu no kiba kizibunyo tutuza sana nga umusaze ko yenna ngofugenda mu darasa yetagona ku lulamba awo tutula na mchuze kisemba imam enaku zino abantu bakozesa ebikola byenjaga nga bafumba mu mazzi ne baganywa kiramu lwakitya ntino ddagala ensonga yetugiwulira naye tetunaba kumanya namula yaayo kubanga tetumanyuba kituufu bwaginywa basigala tetina kyekyusaako naye webaina kyekyusaako eri haramu waliwo yaŋŋambako nti bwonywa ennyingi ekyusa naye nemugamba ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallam kiyatugamba nti ma askara kathiruhu faqaliluhu haram ekikyusa ku bwongo obwo omala kunywa kingi n'ettondo liba haram ma askara kathiruhu faqaliluhu haram ng'omala kunywa bingi nnyo nebyoka bikuba obwongo n'ettondo liba limaze ofuuka haram waliwo munange omu nagezaako okukola research naŋŋa nti yaginywako mu biseera bya covid nga bagaye nti etangira ki covid naye azanya mupiira kati nagenda n'asamba omupiira naye bwe yamala banne bamugamba tutidde kukugamba nti olabika leero olina byewakozeseza naye tukwewunyiza nnyo leero tetukirabangako kino nababuuza ki ekibaddewo buli weddawo buli wamu otuukawo alirokowa tetukirabangako kyokoze naye naŋŋa nti yali anyweddemu ebikoola ebyo bafumbiranga omujaja ku kyayi era naŋŋa nti bwe bakiŋŋamba saabiddamu nga nja kubeera addicted nembitya nembivaamu ezo risaachi zange ebbiri ze nkyalina era ekigambo kyange kubafumba enjaga nga omujaja ku kyayi oba kisubi ensonga erina okuyimirizibwa paka nga bakama baffe batufumulidde ennamula esembayo kubanga ebuusibwa buusibwa ate nga yatugamba sallallahu alaihi wasallama mu hadithi ya almutashabbihat faman ittaqa shubuhati istabara lidinihi wa irdihi wa man waqaa fi shubuhati waqaa fi lharami buli olabanga ekintu kyonna nga tekitegerekeka bwa halaali na haramu kiba kifuuse haramu kireke nti enjaga gyebafumba mu kabini kanga omujaja era mulwete mu shariya nti tenategerekeka bulungi iveko kubanga tugende nti lwoginywa obunywa haramu waman waqaa fi shubuhati waqaa fi lharamu obunywa njaga yennyini eyo minzaani nene nnyo nabbi gye yatuwa sallallahu alaihi wasallama kwopimira byotategedde namula ekintu kyonna bwe kijjanga mu busiraamu n'okibuusabuusa obwa halaali ne haramu n'obuusabuusa bwoti kiba kifuze haramu mpaka ng'ofunye omumanyi nagaa nti kati kiri halaali naye gwe lwokibuusabuusa kiveeko munanga omu yanyumiza nga maliriza yali atambula ku nnyonyi ne baletaako okunywa nekamufaananiranga omwenge ate nga kalinga sooda kubanga mu nsi ezimu babukola nga bubuzaabuza n'akanywa yeyeramulira nti nyonte ennuma nnyo kale kakasooda batuuka obajja mu nnyonyi nga balina kusitula musitule ng'atamidde olutamiira nga tasobola kutambula agwa bugwi atomera entebe ne bamukwatirira ne bamuteeka ebweru bwe gunamugwako akole ki alabe yamanyijala kyekiri kasita okyekengera kireke mpaka ng'ofunye abakugu mu ilimu ne bakuwa ennamula wabarakallahu fikum wazakumullahu kheiri wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.